Mulimu kya bannange, kasubire muli bulungi olunaku lwaleero. Olunaku lwaleero njagala kwogera ku nsonga bbiri. Esooka, alien skin ne Anitah the Diva. Ne alien skin guno omwaka sofa gumutambulira gutya okusinziira nga nze we mbiraba. Then nja kwogerako ne ku Davido katini atuseleti neera omulundi ogwokubiri ogw'omuddiriŋŋanwa kyokka ne gavumenti eri eyo esirise. So omwaka oguwedde gwali mwaka gwa alien skin, buli omu yagwagwakakkiriziganya nakyo. Guno omwaka egwali gutandika paka okuva egwatandika okuva etuli kati, eri abagamba nti gwo si gugwe, naye singa bakubuuza ani aliko bw'aba si aliko, kiba kibuuzo ekimu ku muntu by'asobola okunanaagira okuddamu. So ekyo si kye njagala okwogerako ennyo olwaleero. Olwaleero ekyo kye njagala okwaddressinga, bayimbi bangi bazze ne bafuna numbers, ne bafuna abantu, ne bamala ne bayitamu bwe batyo nga tebalina ky'amaanyi nnyo kye bakozesezza bantu abo ba numbers ezo. Alien skin y'omu ku bantu abategedde okukozesa numbers ze era nakati akyazikozesa. Olwaleero ensonga lwaki talaakiira nnyo tasobola kubeera ku pressure nti mainstream tezannya music we oba tatali nnyo mainstream, nti byakola ku digital bituuka ku bantu bangi n'okusinga ku mainstream media platforms nnyingi olwaleero. Kizibu okusanga mainstream media platform esobola okwashuwalinga nti egenda kutuusa ku miliyoni y'abantu. Naye olwaleero okusinziira ku outlets eziri ku Fangoni Forest okuviira ddala ku Alien Skin, Ruga Media, Champion Gudo, Bachozenike, Bakomanda Mudogo of Rate, then inodda ne ku Baibula Kabadi abaani. Singa okera ku makya n'oteeka wabweru publication obanga oyina ekintu kyonna ky'oyogerako oba ky'olanga oba ashuwadde nti basobola okikutuusiza mu bantu abakwata mu kakadde n'omusobyo. Just nga bakozesa emitimbagano, just na platform emu gye basinga okukola ki? Okwagala n'okuwa obudde. Kitegeeza ki? Omuntu ng'oyo mu mulembe guno aba teyeetaaga kwereega nnyo na social na digital na mainstream media. Naddala singa aba amanyi okukozesa ennamba zino ezimuwa ky'ayagala. Alien skin bwe yali ajja ya identifyinga bulungi n'ekintu ky'asinga okutegeera n'ebintu by'asinga okutegeera. Ekisooka, ghetto. Eyo temuvanga mwaki agiina nakati. Evidence ebawo okusinziira ku bavubuka ab'enjawulo abagenda ewuwe buli nnaku nga beekuluumulwayo bagenze kulaba kwali yeni. Abamu bava mu bitundu eby'enjawulo, abamu kati ne ku ntebe roodiyo batandise okuvangayo ne bajja nga bazze kulaba kwali yeni skin. Endala ye y'abavuzi b'emmotoka z'empaka. Yategeera emmotoka z'empaka nga bw'azaagala ennyo n'aba nga associatinga nazo by'ebimu ku bintu by'asinga okutambuza. Abo nabo akyakola akyabalina bulungi. Era emabegakaawo baamufuula ambasada w'abavuzi b'emmotoka za Subaru mu ggwanga lino. Bwe twogera ku bavuzi b'emmotoka za Subaru omanyi kye kitegeeza. Abasajja babeerawo nga beevugira emmotoka zaabwe balina kasente, ezo sports car za bbeeyi n'okuzimaintaininga kwa bbeeyi. Kitegeeza akabondo k'abazibeeramu baba tebali bubi. Abawo n'ogubinja gwe ogumukkiririzaamu mu ngeri eyo ne batuuka n'okumuwa obwambasada. Abalala be bantu bonna abalina laavu ya piki, abo nabo akyabalina. Abantu abalina laavu y'abaana abato akyabalina, nga bano yayongera oba consolidating omulundi gwe yakola gwe yalwanirira Champion Gudo n'amuteeka ye w'ayagala okusinga abatamanya ng'amba abaali bazze baali baagala okukola ki okumuteeka. So ekyo kisigala kimuteeka mu position y'okuba nti alina staunch audience ye y'abantu baabo nga bamutegeera. Nti olwaleero oluyimba lwe lusobola okufuluma ne lutazannya nnyo ku mainstream media platforms nnyingi. Surprising ogenda okwekanga ng'alina ewantu waali aluperforminga ng'abantu balumanyi. N'olowooza oba osanga bannakampala, oba oliawo n'omwekanga mu bitundu nga Masaka oba Mbale nga performing ennyimba ezitakoze bulungi ku mainstream naye ng'abantu bazimanyi ng'era bayimba naye baddamu kigambo ku kigambo. Kitegeeza amaanyi ge yamanya we gali na wawa ateekeddwa okwongera okuteeka influence n'okuba nga anyweza. Olwaleero bwe weeyagala kukakasa nti omulenzi abantu wansi akyabalina, waliwo bafulumiramu awo nga bagenze okuvuga zippiki bali kukuba obasaaliisaamu byabwe, ojja kulaba ekibinja ky'abantu abaabakola ki abaabajja okuba nga bakola ki nga beekulumulula okulaba kwali yeni skin. Ekirala, alien ono alina ekintu ky'akola. Alien bwe yali ajja mu industry alina abayimbi bangi abaali batuvudde ku maaso be yajjanga akwatako. Then n'abaako n'abantu be yatulaga nga ye yabatulaze nga babadde tebabangawo okwo. Facing ez'abakoochi Kelementi, facing ez'abaibula Kabadia, facing ez'abachampion Gudo, baswaba champu n'abalala. Abaana abo abasinga akyabalina ate bonna nnambaazi zaabo zaakula. Kitegeeza bw'ate ekintu kye
kisobola okuyita muiye n'abaana abo ne kiba nga kisaasaana ne kituuka ku nnamba emala kuba tosobola tuuka ku bantu bonna n'okola ki n'obamalayo. Olwaleero bw'oba oyagala okukakasa nti kiri effective, tunuulira performance ya Anitah the Diva online naddala ku mukutu kati ng'ogwa TikTok. Ojja kulaba Anitah the Diva ng'okuva lwe yayingira ku Fangoni performance ekyuse. Ate ekirala kyalina nti bw'awa abantu bano ennyimba atambula nabo n'atambulira wamu nabo okukakasa nti zitambula, kitegeeza buli amwagala buli amulaba agenda kulaba abantu bano. Olwaleero ku makya babadde ku Galaxy FM era abadde n'Anitah the Diva. Era nakugamba nti kati kaseera kano ng'alina Collabo z'abayimbi babiri mu gwokuna aba agenda concentratinga ku ezo tagenda kuta luyimba lulala. Anitah abadde yabulira ddala ku ssiini okuva mu biseera bya 0-0 distance. Olwaleero atandise okukomawo n'olaba nga ne digital media platform ekyo esinga okubanga influencing endongo kati emuyina era abantu bamwagala ate nga bano bonna abasinga baana abagoberera alien skin era bayagala ennyo. Olwaleero ojja kutunuulira ekintu nti waliwo faces z'otatera kulaba alaba nga zikyadde kyadde. Abasajja nga baponsi yano lwakataka tebatera kutambulatambula. Kizibu basanga nga bali mu bintu byaffe bino. Ne bw'ojja n'omusanga ewaaliye ne kyokka ng'ate alina aliye ne balina emboozi endala ebagatte esukka ne ku music, kye kiri kye twabagamba nti social media mikutu gikozese okulaga ebintu ebirala by'olinamu interest oba by'otambulizaako obulamu. Okusobola okutaapinga mu nsi okuba nti ekulaba nti eri ajja okwagalako emmotoka, ebeeyi akwagalako piki, ebeeyi akwagalako abaana, ebeeyi akwagalako ghetto. Kakitegeeza nti ne mu kaseera nga ennyimba zo si z'amaanyi nnyo nti zidduka ku sipiidi ya waggulu oba oyina abantu bano nga bo baayagala personality. Ebiseera ebisinga omuyimbi wazimba personality n'esinga music w'amaanyi omuyimbi oyo aba n'obuwangaazi buwanvu. Naye omuyimbi bw'azimba music n'aba ng'asinga personality y'amaanyi music wakakkanamu okkakkana. N'omuyimbi asobola okuteekinga break n'adda w'ayagalidde ye muyimbi ayina erinnya nga bakugamba nti oyo ye Bebe Cool, oyo ye Juliana Kanyomozi, oyo ye Misa Kisemakula, oyo ye Ronald Mayinja. Nga tebamwidentifyingira ku luyimba, bamwidentifyingira ku personality ye ne brandi ye ng'omuntu. Alien skin ekyo yakyachivinga mu kaseera katini nnyo. Abantu baassociatinga naye just kubanga ye alien skin. Si lwa kubanga nti kati kaseera kyasukka ku ky'okuba nti luyimba. Era y'ensonga lwaki olwaleero ne bw'aba akyadde ku pulogulaamu ki, ogenda okutuuka ng'omutimbagano gugitemyetemye nga yonna ejjudde kubanga n'emboozi obuboozi z'anyumya zinyumira abantu abamugoberera ne baba nga bagenda zitambulirako. Olwaleero alien skin bwali atudde mu kirombe kya zaabu atya? Alien skin lwaki atudde mu kirombe kya zaabu? Mu kaseera nga mainstream media zitandise okuggwamu amaanyi, mu kaseera nga ba advertisers batandise okwebuuza ani ayina abantu abatuufu, alien skin ayina abantu abatuufu nga basobola okumugoberera wonna w'alaga. Alien skin outlet eziri ku Fangoni Forest zimanya Luga Media, aba Julio Caesar, ba champion Gudo, naye kennyini nga alien bakomanda mudogo numbers ze bakomandinga ku digital. Olwaleero omuntu n'agenda n'apiikinga kampani ey'amaanyi n'agigamba nti kaakati ffe tugenda kuwa abantu bano ne buli posti gye banaateekangayo be assured nti ejja kulabwa abantu abakwata mu kakadde, omuntu abajja kujja dduka ateekewo ssente. Kubanga olwaleero kizibu okusanga TV esobola okwashuwalinga advertiser nti buli wetuna broadcasting tujja kutuusa ku bantu akakadde. Kyokka ng'ate advertiser aba ayagala kutuuka ku bantu bakole ki bamulabe. Kati olwaleero mbuulira, singa omuntu akeera ku makya n'akwata product ye nga Fangoni Forest yegenda okugiranga. Era abantu bano abategeera bizinesi, abategeera okukola ne pitching ezo, ke kaseera mutandike okweyunira Fangoni Forest. Nti ogenda wali n'ogamba nti tuyina page eya Alien, tuyina eya Luga, tuyina eya Julio, tuyina eya Gudo, tuyina eyaani, kati zonna ffe twagala otuwe ssente omulundi gumu tuwakawumbi kaffe kateekawo. Ffe tukolere for the next 3 months. Tukulage impact gy'ogenda okufuna. Okitegeera, kiba kitegeeza omuntu oyo aba agenda kukola ki? Aba agenda kukola. Singa kinaatuuka ne kigenda mu direction eyo kijja kuba kya kabi. Ebiseera ebisinga omuyimbi okufuna ssente tekiva ku mirundi emeka gy'oyinye ku stage. Tekiva ku hit emeka z'okubi oba generation ogiriddinze okumala bbanga ki. Mbagamba nnyo nti Julius oba manya Benoni si ye muyimbi omu ku baali basinga okuba abamanyi mu generation ye. Naye olwaleero yali financially stable lwa nsonga yamanya engeri gy'asobola okuzimbamu brandi z'endala n'aconsolidating ng'ayita mu ezo. Olwaleero alien skin mu kuzimba brandi z'endala kabakamu kabaka.
nti ajja akeera ku matya akuguze kooki kerementi, akeera akuguze gudo, akeera akuguze komanda mudogo, akeera akuguze ani. Kati singa atuuka ekiseera nga bapiikinga abaana abo ne baba nga basobola okufuna endorsements ez'enjawulo nga bazifuna under the flagship of Fangoni Forest, kitegeeza Fangoni Forest egenda kuba eyingiza ssente nga mpitirivu. Olwaleero ali enisikini yeetaaga ekintu kimu, yeetaaga Julius we. Nga Benoni bwe yafuna Julius we, ne ali enisikini yeetaaga Julius we agenda okujja batuule batandike okulaba engeri gye bagenda okuzimbangamu brands n'okuziggyamu ssente. Buno bukampani simanyi byakuzannyisa by'abaana, byakulya by'abaana, gadgeti z'abaana. Gudo nga yakutte kwako, jjukira tajja yekka n'amagi amalala gagenda kugoberera. Kati bw'aba apiikinga tapiikinga gudo, opiikinga da all Fangoni family okuba nti egenda kubanga ekola ekintu ekyo. Blood kiba kitegeeza nti muba mugenda baba bagenda funira ddala akasente nga kakinga kangi. So olwaleero kye bali mukola mu consolidating amaanyi gaabwe kikola. Mu kifo ky'okugenda okutagalira ku malala agatali gaabwe ge batalifuna, ge batalibakkiriza, bwe basigala nga bakutte constituency eno bafuna kubanga bagikutte bulungi. Kati ate baabo batandise n'okubanga balina ebintu bye bongeramu ebigenda okubasobozesa okufuna ne YouTube community okujongera okujigaziya. Nti ojja kulaba zi celebrity ads, celebrity life unscripted, otunulire zishoni style, otunulire Ruga Media, otunulire Fangoni Forest ya music, otunulire Gudo ng'omuntu. Kitegeeza ne YouTube community batandise okugisensera. Bagenda tuuka ekiseera nga basobola okwashuwali ng'omuntu omutuusa ku millions of people ne bamulaba. Kijja kuba kiguddewo business opportunities nyingi gye bali. Olwaleero endongo yatuusa aliyenisikini we mutuusa, tateekeddwa kugifiirako, ateekeddwa kutandika kati kukunganya ebyo byegenda okuleeta. Lumu naliko n'aliyenisikini ne tubaako ebintu bye twayogerako. Ekimu ku bye twayogerako kwe kuba nti content gwe tukola akola nga mmotoka okututwala mu bifo mwe tutandibadde tugenda, okutusembereza abo abandibadde batatusemberera. Nakyogera nga nsinziira we yali ewamukula. Ne mugamba olaba music wakusitudde n'akutuusa ku basajja abo. Olwaleero kyokola nabo kye kijja okuba ekikulu, kubanga bantu bangi basinkanye ab'amaanyi nga ati abatuusizza ne batabaako kye bakola nabo. Kati gwe ku bwongo bwo mmanyi olina ky'osobola okukola kyokkola nabo. Olw'okuba nzimbye famire y'abantu abakkiririza abakkiriza mu mmotoka, abakkiriza mu piki, abakkiriza mu ki, olwaleero bakugamba nti ali enisikini ekyamutumya ali enisikini kwe kuba nti yakubanga obuntu ku piki nga bulinga bwali yeni. Olwaleero bizinensi eyo n'agizza, tomanyi baboda bameka bayinza kweyiwa wuwe, tomanyi bamotoka bameka bayinza kweyiwa ku garaji eyo genda bakubirako nga bafa kimu nti bakoledde ku garaji ali enisikini. On top of that, wagamba ati amaduuka aga agasupeya gyegali, kiba kitegeeza aga amaduuka n'agateekawo gaba gaguziza ddala abo abantu abakkiriza baagala ennyo emmotoka abajja gyali. Era nabo bajja kuba nga bagula ku ye. Jjukira akyabalimu nga ambasada, akyavuga nabo, akyazuba nabo. Kati omuntu bw'atyo nga yazimba audience ye eri rich bw'etyo ng'asobola okugiravuleginga oba omugendako kitini. Kaseera kano just akeera bwakeze kumakya n'agamba kati katubitwale fomu tutandike okukola nga paperwork atusobola okuyamba okutunda brands zino eri abantu bajje batusasule tukole ssente. Mu kaseera nga tulimu era eya influencer marketing, nga influencer abantu basinga kutambulira ku mikutu gya mitimbagano bali ku right track, ate nga buli lukya famire yeeyongera okukula eri abavaako, eri abeeyongererako ddala mbungi. Olwaleero bw'oba obuuza ali enisikini kyali mukola, ali enisikini ali mukunyweza constituency ye ate ng'agikutte bulungi. Ku sayidi eri endala, ekivubuka kye bayita Davido, nja kukuba ekivubuka ekyo. Ekivubuka ekyo kigufudde muze bwe kiba kijja e Uganda kijja leeti. Shia yasembayo mujjukira kyajja ssaawa 8 nga kinaatera kulinnya ku siteegi. Olwaleero ekivubuka kye kimu gye abaana baasibye ku kisaawe nga bakirinda. Ekivubuka tekyalabise, sawa 7 tuli ku live batugamba abaana bakyali ku kisaawe ekivubuka kigamba kijja. Ekivubuka kituuse leero ng'era ebula ennaku ntini bagende ku show. Simanyi oba Davido anyooma bunyoomi Uganda n'ODS yaawo oba kiva ku ssente, kubanga abo abasajja buli dakiika bagibala. Asobola okuteesa ne promota n'amuganzi gya lwe ngenda kuyimba tosobola kunsustaininga nnaku 3 ate olumala oyimba nfulume. Promota ye nakkiriziganya naye n'amugamba kale tukole bwe tutyo, naye mwe n'asigala ng'abakyamuukiriza. Mujjukira omuntu eyaleeta Arakeri nga ye akimanyi nti Arakeri agenda kuyimba oluyimba lumu n'ekitundu. Era ali Arakeri olwamala okuyimba oluyimba lwe 1.5 n'ava ku siteegi mwe musigala mukaaba, naye ye promota aba yakitegedde.
Nti omusajja ono essente ze namusasudde ziyimba oluyimba lumu n'ekitundu. Kakiyinza okuba nga ne promota aba akimanyi. Ovuki abasajja babbeeyi tosobola kumunenya. Ku ekonomi ya Uganda n'engeri gye tudde gye turninga up. Ne bwe kiba nga si kyekyo nga Davido adyoga bujoozi, ekivubuka ekyo oluusi kisaana kujja wano ne kisanga ekisaawe nga kikalu. Naye nga Timeless Album Tour egenda mu maaso olunaku lwaleero Kololo, tujja kuba tubawa update enkeera ku binaaba bivuddeyo. Okusinziira ku muyimbi, ssaawa zaatuuse katusuubira anaafuna obudde obukola sound check. Naba nga tagenda kudoodooma ng'adoodoomera ku byuma nga tabimu ku top side. Okitegeera. So tujja kuba tubabuulira ekinaaba kivuddeyo olunaku olw'enkya. Mwebale nnyo for now, katulira tukomaawo.